kubona kumugira munoti ndambura ngora. Ekika Toyota Wish UBF 359V na ye tukoze omulimu motoka eno tujizula mu bikajjo ekakira Town Council still district ye Jinja mu motoka era mubaddemu amasasi ana 4 rounds of AK-47 ammunition kati buno nabo bujulizi nayo bujulizi buli scientific kubanga tugenda twala samples ewandegeya government analytical laboratory ballistic experts that we report then namasimu ago obunabo bujulizi so twine subi ya kika kya wagulu nnyo nti abakoze ekikolwa kino abatemudde omukyalo oyo amu n'omwami bagenda kukwatibwa.